nkwanirizaako gwe munnanga akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnanga ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke ow'ennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo nze nkubuzaako nateera olunaku olwaleero ng'era munnange olunaku olwaleero nkuleetedde amannya agatuumwa mu kika eky'enkejje. Kakati olunaku olwaleero genkutuusaako wammanga ge mannya agatuumwa mu ssiga lya Kabeere era nga tukyali mu kika eky'enkejje munnange. Abaana b'obulenzi tuyinamu Luminsa, Kayiggwa, Timpa, Kibanda, Mulwanyi, Namatiwa. Abo nno be baana ab'obulenzi wali mu ssiga lya Kabeere mu kika eky'enkejje. Kati nno bano be baana ab'obuwala mu kika eky'enkejje mu ssiga lya Kabeere. Abaana ab'obuwala tuyinamu Naluminsa, tuyinamu ne Nalubuga. Abo nno be baana ab'obuwala mu kika eky'enkejje. Ebyo nno n'ebisinga kaawo obisanga wano ku nsi Buganda. Nange Kabanda Musoke w'ennabalanga Bukoba Kyaggwe munnange kanzire ekyaggwe tuddiŋŋana ate ku mulundi ogunaddako ng'ate nkuwa ebyafaayo oba ebikwata ku kika ekirala. Ayi Katonda okuuma Namulondo.